Ogamba otya? Wali Oli weeyagala. Mwendi, naye seeyagala. Kati neyagala ekinga omukulembeze wange bamukubye essasi. Ate gwe wagafunye otya? Ndi ku mutimbagano, mbeerayo ku ssimu nendaba emangu n'embiro. Twali tukitegedde, naye nga tetugenda kukola ku nsasagge kubanga twabadde tusobola okulumba naye okwekalakaasa, naye twasoose tuwulire obubaka obuvaayo lwaki babadde bamukuba, ensonga kyemukubye, alina musango ki. Era nze omuntu we bakwatako we baba bakutte ku bulamu bwange. Kati kyenbuuza, kati gwe amawulire gaobeera ku booda ye? Amawulire gansanze nga ndi mu kuvuga bodaboda yange nga ntaddemu headset, mbeera wano ku ssimu yange. Olwatuuze eddakiika 2 n'adde mmaze okufuna amawulire okuva nti bamukubye essasi, era n'adde njagala vuga tuuka mu kifo we bamukubidde. Lwaki osobola otuukayo eyo mu bintu simaguli? Ate kyekigaana, we waliwo wabeera wesobola kugenda, omukulembeze walaga wonna asobola okugendawo. Naye poliisi yagambye yeekoona. Poliisi tuba twagimanyira n'obulimba bwayo, tesobola kunoonyereza yo buli kimu ekyayo ereeta mu bulimba, mu bulimba. Naye naye wamma kankubuuza, olwaleero ababoda information kamubana y'amaanyi? Information tugifuna olw'ensonga tutambulira nnyo ku mitimbagano, tutambulira nnyo ku biriwo essaawa eyo. Waboda ofuna ddi obudde bw'okukipagana? Era we nasoboledde okumanya buli gy'abeera tuba tumanyiyo buli wabeera, era yabadde ku kooti nga tumulaba. Kati bo olw'okuba bakola ebintu ebitajja okumenya amateeka, ekyo si kyekyabadde kirina omukubya essasi, okubuuza abantu be nti lwaki babakwata. Kati kibi nnyo, era ffe tuli mu bulumi bw'amaanyi. Nakati wendi wano ninga mulwadde, simanyi kimuliko. Gamba leero tuga tolina namaanyi. Siina namaanyi nze, era olwakitegedde we nabadde bwe nalemedde okugenda eri, neŋŋaaka ngende waka neebake, ne neebaka olw'ensonga male olowooza ekiddako. Kati wategedde embeera gyali? Yiyi, twategedde we bamututte naweso eddwaliro ne batugamba kati tufunye amawulire ntali bubi nnyo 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 kisusse, naye badde tusaba beddeko kubanga ffe ono pulezidenti waffe gwe tumanyi, tetumanyi abo abawamba, tetubamanyi, tetumanyi ono ye pulezidenti waffe. Ababoda mubanemboozi lwalo nawulira nti stage yammwe eba tewagira Museveni na Muhoozi, kubako bunkenke, bituufu? Ate bunkenke ki? Mutera otimako ebipande Muhoozi. Nze ne wenjogerera essaawa eno kikyeyange ekipande ekibeerako kya Kabaka na Bobi Wine. Ekyolinakaali? Kabaka na Bobi Wine, Kyagulanyi omukulembeze. Kituufu, omwagala. Era sisobola nakukyusaamu kubanga nze njagala Obuganda, obwakabaka bwange, era n'omukulembeze wange. Awo kituufu, omwagala. Kati abasajja bamukubye amasasi obawakuba kati? Mukwano, beddeko kubanga tugenda kunyiiga. Beddeko kuba ffe twawaayo omusaayi gwaffe ku lwoyo. Tebamanyi nti mulirinda okuwaayo kyonna kye mulina. Nkugambye, nze nalaama nakulama abaana, nabalaamira n'omukazi, nabagamba nti nze ekinaatuuka ku Bobi Wine n'atuwendula bajja kunzita ku lwekyo. Affe twadde amawulire mugagganga okugamba omusajja. Nze nyina obulumi bungi kubanga ngezezzaako nnyo nze kulaba si abantu. Nze kati nze ndi w'Ekyayi, Gomba. Kyayi, ate ow'eggomba oba omulinaka? Nze Gomba, tuyitira ddala ewaabwe netugenda netugenda mpaka Kyayi, naye obulumi bwe tubaamu bw'amaanyi. Kituufu, gwe Abantu bonna ab'Ekyayi obalaba baagala Bobi Wine nga wowulira bwe beeyagala. Kasooka owulizeemu bibuuzi ki ebyabadde mu stage yammwe awo nga bakamugu? Buli muntu yabadde mu nnyiike nga buli omu awoza kimu, gavumenti eno mbi. Stage yonna emuwagira? Stage yonna emuwagira, niwabaawo alina akamulumulu kati mubangi olina kyoyogera. Kati owabaawo kuba tukimanyi nti waliwo abazaaliwo eyo nga bo bagamba nti awaayi sirina kyenjogera kuba kati wano wendi. Ndi mu bakyagulanyi beereere. N'asirika. N'asirika era kuba kati aba alina omuwagira byamaanyi, kuba bye tumugamba tumugamba bituufu, tetumugamba bikyamu. Naye tugende mpola mpola, esikuteekwa amanye ne bizinesi. Kati awo mwana tulina obulumi, naddala abantu b'ekyayi balina obulumi, basirise ku mitima gyabwe. Nabo bakubidde dda? Bankubidde dda essimu, kubanza eri bakimanyi, bambita bwe ntuuka ku kyalo eri. Bagamba ka Bobi Wine akato kazze. Olimba. Nze sirimba, njogera mazima. Ne bw'okubayo essimu n'ogendayo, bagamba ka Bobi Wine akato kazze bonna. Omusajja omwagira kutuuka. Ate si omundi oba baki bagenda ne bagamba nti Abanyankole tebamuwagira. Nze gye nkulidde Banyankole, naye nabo balina obulumi, baagala ku nkyukakyuka. Abo baagala. Kati kiki osinga okwesunga? Nkyukakyuka? Nesunga enkyukakyuka Bobi Wine gye tulindiridde, kuba ffe tukimanyi saawa yonna weeri, kubanga ffe wano twali tutyo tuleese enkyukakyuka ne batubba ne balwamba byamaanyi, kuba ffe twawangula, twalonda, twasiba mu layini ne tulonda ne tuwangula, naye kibi Bagaana okubalangira. Ne bagaana okutulangirira. Kati essaawa eno singa omusanga, oyinza kugambayo ebigambo ki? Nga nsanze Bobi Wine, nze kyemugamba, enteekateeka ye tewali agisazaamu, kubanga ye atusingako okumanya. Naye tebakutomera. Aa. Makubo kumaaza genda yita waliwo. Atusingako okumanya, ye buli kimu akimanyi. Kati buli kyatugamba tukiwuliriza. Ne bwaŋŋamba nti oyo mulabe mulumbe, mulumba. Ne bwaŋŋamba nti oyo wamundu mulumbe, mulumba, nankuba bukubi masasi. Kasita abanga ndagidde. Totya kufa. Ogambye bwandagira. Anti bw'ofa totya, tokimanyi. Gwe kyoba omanya nti ng'oli bw'alina ab'emmundu, naye alina ab'amaloboozi, nga nange wendi tukozesa, nsobola okumulwanirira. Nkugambye twawaayo. Bw'ofa totya. Tudda nga ndeka oli, ate kyogamba abaafa weebali. Ajja tutwala mu nsi empya. Kati nga toliiwo. Kati kambuuze, kale bananzita bonna n'abaana bange bataano ne babatta. Ah, Kati omanyi nti nno bajjajjaffe abaalwanirira, abagamba nti baleeta ono, baafa tebalina abaana baabwe be bali mu kulya. Oli mutuufu. Kati naffe tuli tumulwanirira kuba abaana baffe nabo babeere mu nsi ensuubize. Olina oyiwawo omubiri okulaba nti alise. Bwe kiri, era nze nagamba awo lumba bulumbi. Kyembagalako ababoda okimanyi? Va mu bya booda. Mwagala omuntu, mumwagala si bya kipali, si bya kiyayeyaye. Essaawa ya leero nvuga booda, naye nze nali sivuga booda, nze nali musajja omulimi. Ebyolima bitambula. Byennima nga bitambula, naye kati essaawa eno nadda mu booda kubanga obulimi bwafa. Babulira. Emmwanyi zaffe zaali zibala bulungi ne baziteekamu akawuka. Kati ku luno lwe tufunyeyo ka sizoni. N'akabeeyi tebabawamu kabeeyi akawe. Kituufu. Jajja, tebakutomera enguudo ensinga. Nze nziraba. Enguudo naye bajja zikola nazo. Ku mulembe gwaffe ogwa Kyagulanyi. Omalira anti abantu obubaka obubagamba ganekwasa bekwasa beera awo. Ah, mpozi gwani? Kyeyune Samuel. Nze Kyeyune Samuel Munaggomba. Kyeyune Samuel. Eh.